Webale kwekumira ku Star TV akadde ka alipoota y'embeera y'obudde okuva mu kitongole ky'eggwanga ekivunaanyizibwa ku by'embeera y'obudde ng'omwanjuzi nze Nantiza Juliet. Akasana akakyagendera ddala maaso okwememulamu eggwanga wonna wonna nga mwetabiseemu ekifu wadde nga mbitundu ebimu kikenderedde ddala. Bwe tutunulira ku kifaananyi ekikubiddwa ku ggwanga yaffe kyeyoleka lwatu nti obwengula bweteredde ddala okuggyako mbitundu ebimu ebifunayoko kubire. Ate bwe tutunuya ku ekyo ekikubiddwa ku Semazinga Africa kitulaga nga seluwandula mpewo eziva ku ddungu lya Buwarabu ssaako ne Sahara zinafuyeemu era nga kino kiviiriddeko ekifu okendeera bitundu by'eggwanga ebisinga obungi okuggyako ebyo ebiranye olubalama lw'ennyanja Nalubaale wamu ne seluwandula mpewo eva ku guyanja Atlantica etudde ku lukalu esindika omukuubo gw'enkuba okusenvula ne gweyongera waggulu wadde nga gukyatudde mu Tanzania ssaako ne Mozambique. Ku makya akasana tukasuubira okwememula bitundu by'eggwanga ebisinga obungi okuggyako ebyo ebiri ku lubalama lw'ennyanja Nalubaale tukasuubira okwaka nga bwe kakubaakubamu. Ate olw'eggulo embeera eno tetugisuubira kukyuka nnyo okuggyako eyo mu nsozi ez'e Kabale tukasuubira okwaka nga bwe kakubaakubamu. Olwo ebitundu by'eggwanga ebisigadde tukasuubira okwememulira ddala nga n'olw'embeera eno ebbugumu erya waggulu tulisuubira okutuuka ku Celsius 3.5 bitundu bya kotido 29 e Kampala olwo ne mu nsozi ez'e Kabale tuzisuubira okutuuka ku Celsius 26 ate ewasigadde tuzisuubira okuva ku 3.2 okutuuka ku 3.4. Bwe tutunuulirako ku bibuga ebimu ku Semazinga Africa tulaba nga mu Lagos, Kigali, Johannesburg tusuubira namutikwa w'enkuba ng'alimu n'okubwatuka kw'eggulu. Ate yo mu Djibouti ne Antananarivo tusuubirayo olufuyirize. Olwo ebitundu ebisigadde akasana tukasuubira okwaka ewamu nga bwe kakubaakubamu nga n'ebbugumu mu Khartoum tulisuubira okutuuka ku Celsius 3.8. Tutunuulirako ku bibuga ebimu emitala w'amayanja tulaba nga mu New Delhi akasana tukasuubira okwaka nga bwe kakubaakubamu. Olwo ebibuga ebisigadde obunyogovu n'obutiti bikyaliyo bingi ddala era nga mu New York omuzira yo gukyagwira ddala. Gwasuubira ogendako mu bitundu ebyo tukusaba ogende nga weetegekedde embeera eyo. Sigala ku Star TV tulindire n'enkya obudde bwe bumu.